Ebyewuunyisa tebiggwa maloja n'ate omulundi gwange guno ogwokubiri nasisinkanye Nalongo Bena ng'ono nno mutuuze w'omu Kisimu mu Nabweru. Omukyala ono alina abaana 7 ng'omu ku bo aliko obulemu. Ekyewuunyisa mu mboozi y'omukyala ono nti bwe yali azaala omwana we ow'omukaaga yagenda n'afuna okusannyalala oludda olumu era bwe batyo n'abasawo mbu bali balowooza balongoosa mulambo. Ne bagenda okumuggyamu omwana ng'afiiridde mu lubuto. Ate oluddayo lwonna olwasannyala n'eriiso nalyo lyagenderamu bw'atyo era ng'alabisa eriiso limu. Tuula nange okkalire tuwulire ku mboozi y'omukyala ono. Weewaawo ng'ebyo byonna bibaddewo obulamu abutambuzza atya nga single mother okusobola okulaba nti alabirira abaana be bonna 7 ate ne babeera nga balabika bulungi nga basomye ne babeera nga beeyagaza. Nkwaniriza nnyo mukwano gwange alaba program osobola. Nze Sarah Oringa ogikuweereza. Obulemu buno nabufuna oluvannyuma lw'okubeera nti nali ngenda kuzaala omwana n'afiira mu lubuto. Ne bannongoosa nga bamanyi balongoosa omuntu afudde obutamuziika na muntu. Kati oluvannyuma lw'okudda engulu ne neesiŋŋaana bagenda okunsiibula nga sayidi eno yonna ekudde. Olubuto lwannuma oluvannyuma mbantwala mu ddwaliro e Mulago omwana okukakana ng'afiiridde munda kati nange nga ndi ku extent eraga nti fenna tuli ku point y'okufa. Kati mu kunnongoosa nga bamanyi balongoosa omuntu okumuggyamu eyafudde, omufu okumuggyamu eyafudde. Baalabira. Baalabira awo nga nzize engulu kubanga mukudde engulu. Oluvannyuma lw'okudda engulu, baddokita bajjanga bangi. Bagenda nga buli omu ajja alabe ddala nzize engulu. Buli omu n'abaako by'ayogera ne bambuuza olina abaana bamulaba abamu ne baŋŋamba ha ogenda oli enkoko yo. Kati awo saakimanyirawo naye mu kunsiibula e Mulago nga sayidi eno eriiso lino nga ndaba busita nga n'omukono guno tegusobola kukwata n'okugulu nga mpalula biwalule. Kati ne bantu ne ŋŋenda ne nzirayo ewaka kuba nali mbeera ku nnyanja naye nanzira wamu ennyansi. Kati oluvannyuma ŋŋenda okulaba ng'eriiso terikola ki naye ng'omukono guno kale nga abantu n'abasawo bampa ku magezi ŋŋende nga nnyiga bantwalira mu mmotoka ne bantwala ewamu ennyinaze yali abeera Sseguku n'akati gy'abeera eyo. Nanjijanjaba. Omwana yali atuuse yali mukulu. Ye omwana bamutwala ne bamuziika nze ate ne bantwala ewamunyinaze. Kati ne ntandikira awo obulwadde obw'enjawulo ne butandika okunnuma. Ne bantwala e Mulago nga e Mulago ndi kasitoma. Ntabuka leero ne banzizaayo ne bampa ekitanda ne bansiibula ate baaba akantuusa ne nziramu ne ntabuka nga ndi kasitoma. Awo we natandikira okubeera nga eriiso lino ne tulitwalako mu kyuma ne bikebera amaaso naye nga owa ne bankebera obulwadde bungi ne balowooza oba siriimu ne baŋŋenda ne bankebera siriimu nga siina siriimu. Bingi bifaananyi biki kwe gamba olumbe lwannuma nga mu nnuma ey'enjawulo. Awo nno najja olumba. Kati eriiso lino lyatuuka ekiseera nga nfunira ng'omuntu nga bw'onojja oluwagi mu muliro n'oyisa ku kintu nga kinyogoga nga mpulira ng'ekintu ekisaala mu liiso muno nga kya
nampulira obugumi obw'ekika ekyawaggulu. Obugumi bwannuma mu nnuma gye simanyi, gye siyinza na kunnyonnyola. Ne njulirira okufa kuba nalabanga bangi janjabanga ssiwona. N'ebifo mu kulwala ng'ate ono omwana naye mulwadde. Mwana ono namuzaala nga mulamu bulungi. Olulyo olubuto lwe lwali ludda kuwona. Nabazaala bulungi ng'era ali herese bulungi. Ngatu atuse atambulira ku mwana watambulira ku bisenga awo. Kale twali ku nnyanja eyo naye awakava aterekangawo omupiira bano abasamba nga bakisambira omupiira ne kijja nga kigugoba ng'abantu bagira wamaniyo was asen bwe batyo. Naye omwana obulwadde bwajja ng'omusujja. Nimutwala mu ddwaliro. Kuba akasente nali nkayinawo okwo, nimutwala mu ddwaliro ne bamujjanjabako ne bigaana ne batusindika emulago. Twali ku nnyanja ne tujja emulago, bamujjanjaba ne bigaana. Kati abasawo baamuggyako amazzi ku mugongo ne bagamba nti ayina omusujja gwa mulalama. Bamuteeka kacupa k'eddagala buli lunaku bamukubanga akacupa kantwala ebiri n'ekitundu. Naye Polofeesa Byalugaba bwe yajja okukebera omwana n'agamba omwana ono muto nnyo, eddagala lino gye tumukubye tayinza kubanga ali bwati, soke tukendeeze tulabe. Ono n'alema. Ne bamutwala ne bamukebera. Ne bakebera obwongo nga bulamu, ne bakebera amatu, biki, amaaso, magulu, nga balaba omwana mulamu. Awo yali ayina omwaka gumu. Oba obulwadde bwamukwata ayina omwaka gumu. Ne batusiibula emulago naye nga bw'olaba gwe basiibudde onnyambako ate ng'oba olowooza nzira mulago. Mwana yali yatandikira awo n'afuna ebirwadde eby'enjawulo. N'atandika okuboggola ng'abuggolanga embwa nga omwana n'atandika nga bw'aba asoozezza obweri yawulira olusoozo nga buli ssaawa kazirika. Katuwakatuulidde wano twakakaaba emirundi nga munaana. Ekijanjaba omwana wange omwana wange n'ali maama. Ng'abeera nga olwaleero olaba kino, olwaleero olaba ekyo, olaba kirala. Kati ekyokwefunya ekyo kyamufunyanga. Ng'abeera nga yalumbibwanga ebirwadde eby'enjawulo, ng'ayinza okufuna ng'alina ekintu ekimutudde mu kifuba ng'asinda naye nga n'oweeri awulira. Natuuka ekiseera nga njagala oba muzze ku bbeere ayonke buyonsi olw'ensonga nti yamala emyaka nga talya. Nga ne bw'oyiwayo eddagala agira kati ne ŋŋamba nkole ntya nga ndaba taya sirina ngeri ki gye muyisa. Ebyokulya tebigenda. Niŋŋendako eyo mu malwaliro ng'Abachina ng'ebiddagala wa. Ne baŋŋamba nti ayina bino ebigundi by'omubulago. Niŋŋenda emulaga eyo babirongoose. Tebaamulongoosa. Oba ennaku ze baali bagenda omulongoosezaamu ne batusiibula ne batuteeka ku ddagala. Baalina ng'eddagala nze nagendangayo nga baŋŋamba nti ojja kudda ku mmande. Kati ku mmande bw'oddayo ne bakuwandiikira eddagala n'ogenda n'oligula n'olibuwa bw'otyo. Naye ebyo byo teyalongoosebwa. Kale sijja kulimba omwana ekyo eddagala lyagaana naye yali muntu. Sinza kulimba kubanga nange kati sinza.
manga singa nkimanyi oli awo nandibadde ku ssaawa zino emirimu gyonna gye nnali nkola gyali gyaggwawo nduka ensawo ezo tukola obugatto bwe bityo nako ne we nnimira ku mayuuni neeyazika yazika nnima naye emabega nabeeranga mu kaaba nga buli lwe mmulabako nkaaba buli lwe ndaba abaana abali mu ngundi ye nga nkaaba naye oluvannyuma lw'okugenda mu ddwaliro owali omukyala yandagirira eddwaliro liri kitongole kiri eyo bakiyita ebungu jakosove eyo gye namutwala n'ensanga y'abaana beyo kyampa okuguma mu mutima bwe natunuulira owange neŋŋamba ate ge ntunuulira aba bannange ŋŋamba ate owange mulungi abantu bali baatukumaakumanga ng'era batuleetera ku bantu ab'enjawulo kale kyannyongera amaanyi kati bwe nabeera eyo ne batuyigiriza okukola ebyemikono naye obwongo bwange buno nga bulimu kurafuti ne ngiya nagenda omukyala mukwano gwange yali kansana ng'akansolinga basiriimu naŋŋamba ndaba n'obupapula bwazinga buzinga bukinti nekiresi mbutunuulirako nze babuzinga batya ye babusala batya nandaga ne makansi nemugampaako nampaako obupapula nengenda nenzingira ewaka nenda omuddiza naŋŋamba gwe ng'oyiga mangu ko nze ku ssaawa zino emirimu gyonna gye nnali nkola gyali gyaggwawo nduka ensawo ezo tukola obugatto bwe bityo nako ne we nnimira ku mayuuni neeyazika yazika nnima naye emabega nabeeranga mu kaaba nga buli lwe mmulabako nkaaba buli lwe ndaba abaana abali mu ngundi ye nga nkaaba naye oluvannyuma lw'okugenda mu ddwaliro owali omukyala yandagirira eddwaliro liri kitongole kiri eyo bakiyita ebungu jakosove eyo gye namutwala n'ensanga y'abaana beyo kyampa okuguma mu mutima bwe natunuulira owange neŋŋamba ate ge ntunuulira aba bannange ŋŋamba ate owange mulungi abantu bali baatukumaakumanga ng'era batuleetera ku bantu ab'enjawulo kale kyannyongera amaanyi kati bwe nabeera eyo ne batuyigiriza okukola ebyemikono naye obwongo bwange buno nga bulimu kurafuti ne ngiya nagenda omukyala mukwano gwange yali kansana ng'akansolinga basiriimu naŋŋamba ndaba n'obupapula bwazinga buzinga bukinti nekiresi mbutunuulirako nze babuzinga batya ye babusala batya nandaga ne makansi nemugampaako nampaako obupapula nengenda nenzingira ewaka nenda omuddiza naŋŋamba gwe ng'oyiga mangu ko nze nandagiira webakola nekeresi eyo nensooka nkolayo nekeresi zange zaali nnya nenzitwala eyo ku mukisa foundation abazungu bwe baazirabako ne bazaagala ne baŋŋamba ddayo okola endala ne bangulako ne bazimpaamu ssente neŋŋenda ne mubuuza empapula bazigulawa nandagirira neŋŋenda nengula empapula mu wino nenjija nentandika okusala kati bali ne mbanyonyola obunaku bwange nti makansi ensumbuwa ne bagula bbeeri ku kitongole akuuma akasala empapula
kati ne baleeta n'abakyala abalala ne mbasomesa. Ne nkola nekereese ezo ne zinnyambako mu bintu ebimu. Ne bangamba workshop ne bangamba leeta ng'oteekemu buteesi. Kati ne ngamba ate nnina okuyiiya ekirala ne ngiyiya ensawo. Nayiiya kati nawulira nga bagamba nti Abazungu bano bwe bajja baagala nnyo ekintu ekikolebbwa eki kati ekintu ekya wano. Nange neetakko omutwe kuba twazingalanga ddole ez'ebikuta bya kasooli nga babugula ne ngiyo olubugo. Ne ngenda ne ngula kapiisi kange ak'olubugo ne ngenda ne nkakomola ne nfuna akagoyi ke ne ngenda mu wino ne nfunayo bijjiini. Ne ntunga ne nsala paati. Lubugo kagoyi, lubugo kagoyi. Kati ne ngenda aliwo buno obuntu bwe baakolanga mu ssappule edda. Ne ngenda ne mbunoonya nga noonya ekintu kivuddeyo kitya. Ne ngireeta ne ntunga ensawo zange zaali nnya. Ne ngenda lwe. Bwe baazirabako ne bazaagala. Kati omuzungu omu yagulako ensawo abalala buli omu n'agulako emunyu ne baŋŋamba ddayo okola endala nenzirayo buli nsawo ne gitundanga mutwala mutwalo nenzirayo ne ntunga endala ne nnyongera nnyo okukozesa obwongo bwange nga ndaba kigenda kunnyamba nnyo okubeerawo nga ndabirira omwana wange ono ate ne banne olw'ensonga nti bali banne baali basoma ate nga ono naye nnina okubeera nga mulabira eddagala lya bbeeyi ayagala kulya bulungi olwaleero ayagala omufumbire ku nnyama enkya ofumbe ku nkoko ndi ofumbe ku kyennyanja kati mbuli ngeri yonna nga sibisobola infact n'essaawa eyo sibisobola ngezaako naye emyaka 19 gye mbadde naye. Nalongo tali yekka emirimu gy'okutunga agikola ne banne abalala abaliko obulemu ne bakyusa obulamu bwabwe. Kalyango Crash nga ye ssentebe w'ekibiina kyabwe annyonnyola ebirungi bye bafuna mu kukolera awamu. Kasooke okwebaza aba Bukedde TV oba neebaza Bukedde TV okulaba nti okutuzuula oba okutuggyayoko mu mbeera gye tuliko ng'abaliko obulemu. Ekibiina kino kyatandika mu 2022 mu COVID, kimaze emyaka 4. Abamemba be tulinamu tulina abamemba 25 be tulina mu kibiina kino. Abamemba abo baliko obukosefu, baliko obulemu. Ekibiina kino okuyingira, twakitandika ekibiina kino nga twagala abantu baganda baffe abaliko obulemu balabe nti balina kye beenyumirizaamu kulaba ku mbeera gye tuliko oba nga gye baliko kulaba nti nabo balina ekintu kye bakola okuganyibwamukko. Okuyingira ekibiina kino togenda kujja na kintu kyonna. Ekibiina kino twakitandika nga twagala abaganda baffe embeera gye baliko kulaba nti balina kye kubanga tetusobola basaba nti balina ekintu kye balina. Ye ajjanga bwali najja nayiga bino bye tukola eby'emikono. Ekintu kye tukasanyusa ennyo okufuna mu kibiina kyaffe kino tuganyiddwamukko. Ebintu bye tukola b'ekibiina kyaffe kye tubeezezzaawo tufunyemu fees atuwerera abaana tusasula renti tulaba tulina tukola ebintu eby'enjawulo nti abantu be banyumirizaamu engatto, ensawo, obutebe, buli kimu, ebintu eby'enjawulo bingi bye tweganyiddwamu okukolamu, tulaba nti tuganyiddwamu okukolamu tufunamu ekintu eky'enjawulo. Bingi nnyo bye tufunyemukko. Abantu abamu tebatwagala. Abantu abamu batutuuma amannya. Uli n'agamba kati ng'omwana ng'oyo nti yamuwongayo yazaala ejjiini okitegedde. Naye munnange ono tasobola kumpita jjiini.
tajja kusekerera bulemu bwe nnina nti eriiso lyafa tajja kukisekerera nti oba nnina amalibu nedda kubanga naye ayina obulemu obubwa obw'enjawulo kitegeeza tuli baaluganda nkubeera abooluganda ng'embeera yonna tugiyiseemu twasobola okugatta obwongo tugamba twekolemu ekibiina tusobole okubeera nga tuyiga ebintu eby'enjawulo tusobole okubeera nga tubeera nga tufuna ku ssente ekituyambye nga wadde tezinnaba kutuuka kumala nti zimala obuvunaanyizibwa bwaffe naye twekkakkanya ne twekansolinga ne weema nga nsanze munnange nga ye ayavula nga nze ntambula mmanyi nti oyo mwannyinaze ekinfuula obw'enjawulo ekinfuula ow'enjawulo okwekkiririzaamu olw'ensonga nti nekkiririzaamu ne ŋŋamba nti mukama gwe wampa abaana bano n'ono gwe wamumpa naye siina kyakukola kuba natuuka ne nsaba essaala y'okufa neewaako ku walagi ningula amakerenda bampadde amakerenda emulaga eyo niŋŋaana ye obulumi bunnuma ate sifa ate siwona ate abaana bange bali mu bulumi obuyitirivu buli ssaawa abaana be balina okutambuza obunyaanya tufune ekyokulya wadde nze namala emyaka nga sirya kuba namala emyaka ebiri nga sirya ono omwana yamala emyaka ena nga talya nga sirya mmere nga nagongobala nange nga bwe mba ntambula sisobola kutambula nga mba nnyina okubeera nga nnyimiridde bwe nti nga zenna neeweta omugongo tegwegolola nayitanga ku bantu ne bantuuma buli linnya kyesiryerabira nnyina omukyala gwe nayitamu katono agwe ku mmotoka kubanga yampita omulalu yali ne bbaawe nagamba banange omulalu naye nimuga maama siri mulalu yomuyandabanga nagamba naye kana akakati sirimu ngaakalumi ennyo bannange ate ono ogwe nga wakika kyanjawulo naye mukama yansobozesa kubanga siriimu nali simuyina bazadde bannange tetwenyuuma tuyina okwekkiririzaamu tuyina okufuba ennyo tukkiriza bwongo kwebaka takula zanyisa obwongo obwo ne katonda gyajja okukuyambira buli lw'olibeera ng'oyagala omwana wo naye yennyini kimuyambako okubeera nga obwongo tebweyongera kwonooneka so kimuzzaamu amaanyi kuba kati bano abaana balaba yeta ofunayo akadde n'omuyimbirako bw'oba nga tivi ogiyina n'omuteerako tivi eyo n'omuzinirako n'omulaga omukwano kati sandyagadde bazadde bagwe mmanyi njagala baddemu essuubi nze buli lunaku mmanyi nti omwana nga ajja kuwona sikkirizangako bwetyo pulogulaamu yaffe ey'akawungeezi ka leero bw'etambudde gwe nnaagisubiddwa njagala okukusaba ogende ku mikutu gyaffe egya Vision Group ku YouTube ojja kubeera ng'emboozi eno ogifuna bulambalamba awamu ne ku Facebook tumanye obasonerako akatini ate ne tubateerako ka link akabatwala ku mukutu gwe mulabirako ebyo byonna nga mmaliriza njagala okwebaza Nnaalongo okubeera omukyalo omuvumu omuyiiya omutetenkanya okufuba okulaba nti olabirira abaana bo n'obeera maama ne taata n'obataleka n'otabaleka kujulwa ku lwokusatu lwa wiiki eno gye tugenda okkuba emabega gye tulimu tubadde tukuza olunaku lw'abakozi era nga ekyenjawulo kye nalabye nnyo ekyabadde mu kukuza olunaku luno omukulembeze w'eggwanga yasimye munnaffe aliko obulemu nga ono ye Esther Kyozira akulira Nudipu oba ekibiina ekigatta abaliko obulemu mu Uganda olw'emirimu gy'akola awamu n'okutumbula oba n'okulwanirira eddembe ly'abaliko obulemu era nga yafunye omudaali ogwa zaabu tukwebaza nnyo omukulembeze w'eggwanga era n'abantu aba Disability Fraternity muyogweyoge kubanga ekyo kitulaga nti naffe tulina we tutuuse nkwebaza okulaba pulogulaamu osobola ate era n'embeebaza nnyo bannaffe abali mu mawanga ag'enjawulo mulaba nnyo pulogulaamu osobola era nga mujagala nnyo naffe tujja kubaweereza awatali kwerekereza musule bulungi mweraba.